Omuvubuka atanyumya mbuzi ya zigeye bwegwa mu mazzi ekala lwaggulo naye nga abalungi muliyo mutya kansubire nti no muli bulungi. Nze musomesa MUNNABUSIRO abalasangeye mwebale nnyo mwebayire ddala mwebale okuwanyisiganya ebirowoozo mwebale kubaganya birowoozo ku ggombolola zaffe n'okutunula enkaliriza nga mugoberera buli omu bw'azuula oyo ow'eggombolola gwe balonze eyalangiriddwa oba gombolola n'abamyuka buli gombolola kwegamba n'otegeera akulira eggombolola yo mw'osibuka ate n'omanya n'oyo amyuka ow'eggombolola yo. Abantu abamu nno kino tebakiteekako nnyo mwoyo naye abalasangeye bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Ensonga eno nkulu, ensonga eno ya nnono. Ensonga ya nnono. Kati nno nze olugero lwenjagadde okwogerako olwaleero lugamba nti kantanyi kaggweerawo kafumita bagenge wakufumitirawo omugiramu. Akoogerwako kaba kaki akasango akatonotono kubanga entanyi gubeera musango guba musango mu buwangwa bwa Buganda. Omusango gwonna gwoba okuze kubanga kimenya empisa y'ensi kali mu buwangwa wabaawo omusango gwe tuyita entanyi. Kati akasanga katonotono kano kye babaga nti kantanyi kantanyi ka ene inenge gyetoniyamu ekintu kabuzi kakoko mu ngeri eyo. Kale ni kano omanyi kafumita bagenge kagwa katono bwe kati naye kakufumita ng'otambula kyobola abamu bakayita kafumita bagenda naye ate ffe mu Busiro tukayita kafumita bagenge. Kalina n'eddagala lyako naye kitegeeza nti obusango obutonotono tusobola okubumala nga tetugenze na mu mbuga nkulu. Omutongole asobola okubaako obusango bw'amaliriza nga tetuna kugenda kuwamuluka oba okuva ku omuntu kugenda kuwa eggombolola oba okuva ku eggombolola okugenda kuwa essaza oba okuva ku ssaza okugenda ewa Ssaabasajja nga tuyita mu Katikkiro. Ekyo kyeyagadde okwogerako olwaleero naye kikwatana ku buli omu eyo munnange, kikwata ku buli omu. Wabaawo obusango obutonotono nga musobola okubugonjoola nga musobola okubugonjoola nga tugeze ku mbuga esingawo. Kitegedde beetomedde simanya ate tuyitewo wa traffic ate wa traffic agenda bigenda ku kuwanvuwa olwo biwanvuwa.